agulumizibwe nnyo atenderezibwe wanga namuge kachiko mirembe mawongo naga musinzenga obuwangire bwago. Ogambye nti wafunye obubaka waliwo omukyala alina abaana babiri bali okwammwe, kuliko Wadda, kuliko n'Endawula. Wadda yazze ng'avuga pikipiki ng'aleese Ndawula, naye Ndawula ng'ameyisa ekigere okugulu. Kati no wakuja kusanze ng'oliwo gwe ne Nabunya. Nabunya yadde waali n'abuuza, agwe n'obuuza ekibuuzo. Ndawula yamenyisa ekigere, yameka ekigere, ani amujjanjaba? Nagamba Nabunya n'addamu n'agamba nti ali ngulwe eyo, era n'obuuza amujjanjabisa ki? Wadda n'akuddamu nti bakozesa muwanga ne bateekamu n'obutiko ko n'ekiyondo ekiddugavu. Kati Nabunya naga kyokka muwanga alina amanya yakozesa gweyogeddeko era ga muwanga bali okwabwe wali okwabwe ndoza kulekera abade wali okwabwe ndowooza mbasera bidde dali nvuddemuko. Kakati obubaka buno buliko ebintu ebisesa kubanga mu maaso wano nawo ogambidde nti nagezaako okulaga akabira olinaawo akabira awe wammwe era wali oganda ne wakasaawo kati oli akasaako mbuga yaani ya Ddungu kiko nakulaga engeri gyanogamu eddagala. Wadda yakulaga engeri gyanogamu eddagala kabira ako waliwo omutuba naye mu ddagala yanoze yonna yakutte ku lusenke kakati ate wagundi Nabunya yagambye nti tuli eno ku lusozi lwe Katente oba oluteeto oba Katente kikiri kyonna nti kye tuli gwe n'ogamba gwe mutima gwo muli nti muli eyo mulabidde nti mwafuga ku lusozi lwe eri eno nze nfugayo mutima gwo muli nenga tokyatula. Obubaka buno butegeeza ki? Era nze ebintu ebikulu okusinga obubaka muno kuba buwanvu. Ebikulu ebisinga birimu be bantu babiri bano abasatu bobadde nabo okuli okuli Ndawula, Wadda ne Nabunya. Obubaka buno butambulidde kyokka bonna bantu bakulu nnyo mu bubaka bwo naye njala wuli obubaka buno era obwetegereze ennyo bwobuvangako ogenda nkuwangatto kubanga bwobuvangako olulimi lwe bwogera wandibanga ebigere olisula mu nnyanga kyenje kugamba. Abantu babiri bano abazze Wadda oyojajjaawo omukulu omazima omukulu ogw'ekika kyammwe gunanyini buyinza oyo Wadda n'omuzimu ogwo guzze nono gudwisa Ndawula amenyisa ekigere. Ese ebisinga omuntu kati wabanga avunulamanga obubaka ayinza okugamba nti bulimu obuwandiima naye nedda siki kitegeeza nedda kano kabonero akali mu lubaale wammwe naye Ndawula yaani mu bubaka muno kwali kyokola kundawula omusambwa n'Ndawula omuntu gweyogeddeko Ndawula ono atambuliddeko ensonga zammwe kyokka nannyini nsonga ezo yono Wadda aze naye niyaze ne pikipiki. Pikipiki kitundu kya mayembe era ekitundu ekyo kikulemberwa jajjaffe Kiwanuka. Mu kitundu ekyembiri kyoyogereddemu ndi mu kitundu kya mbiri kuba kawunuka butambulidde kitundu kya mbiri tegedde ekitundu kyatuseemu watuuse bwepa obuuzize ekibuuzo gwe obadde obuuza Ndawula yamenyeka ani amujjanjaba ne bagamba nti amujjanjaba ali waggulu eri ki ekiri waggulu kibategeeza waggulu wagulunza lusozi baze ensozi ali waggulu era bwe butonzi ekintu kye kikutuma waggulu nti obuyinza buli waggulu okubuggyayo obusa wansi ekintu kibategeekyewa kyokulaga nti ali waggulu eri amujjanjaba tegedde bulungi ali waggulu eri amujjanjaba akuddamu yaani ye Nabunya. Nabunya yaani mubaka w'omuntu Nabunya yaani mulimu ekitundu
Kabaka kiyakiramu mu manyi agenjawulo era mu bika ebyenjawulo era mu nnyingo oba emyaliiro ateereza enjawulo. Mu kika ky'engeye Kabaka akiramu bwa Ssebunnya ekitundu kya Nnyanga era nnyingo ya Walumbe. Nakiramu bwa Kibirige mwabigigira enseena mwakubira enseeno. Nakka mu bw'Olugave mu kitundu kya Kinene era kitu nnyingo ya Walumbe. Nakka mu Memmamba mu kitundu kya Kizito nayo nnyingo ya Walumbe. Kyokka waliwo era wakiyakira mu Bwakalungi mu Kyengeye nga nnyingo ya Bulamu. Nakira mu Bwakawooya era nnyingo ya Bulamu ng'awafuze Bulamu ezo nnyingo za Kabaka. Olw'olabanga obubaka bwonna nga butambuliramu Kabaka, weegenderezanga nnyo ensonga za Kabaka tezipapirwako. Weekenezanga nnyo ensonga za Kabaka si za kutegeerera. Weengererezanga nnyo ensonga za Kabaka si za kuyiiya. Kabaka yeeyogerera, Kabaka yeetegeerera era ensonga ze yakuwa ennambiko yaazo. Tegese bulungi nnyo n'oteegeziwaza. Nabunnya yagambye nti waggulu eri yakusongedde ku musawo ajjanjaba oba ayunga ono amenyesa okugulu. Nabunnya ly'erinnya eriri mu kitundu kya Ssebunnya. Bulawuli ekitundu kya Ssebunnya kitegeeza nsonda nnya. Nabunnya kitegeeza nsonda nnya. Ezo Nnyanga Kabaka alimba bali mu Bwawalumbe abali mu Nnyanga erinnya eryo weeritambulira. Naye obuuzizza amujjanjabisa ki? N'agamba akozesa muwanga, nassaamu ekiyonda ekiddugavu, nassaamu n'obutiko. Muwanga kye ki? Ekiyonda ekiddugavu kye ki? Era obutiko kye ki? Obonabona buyinza kigedde okujjanjaba naye ate buyinza. Mu butalabika era mu butonzi tutunuulira obujjanjabi obw'obutalabika. Tulina obujjanjabi bwa mirundi ebiri. Tulina obujjanjabi obw'emyoyo obwajjajjaabo ng'obuteekedde kukola bukozi yakuggyamu obulwadde, kubanga lubaala akola eddogo, lubaala akola endwadde, lubaala akusaka endwadde. Ng'endwadde ezijja zigenda kukuluma oluusi nga za lukonziba. Tegedde bulungi? Oluusi nga si za kutta naye ogenda kubeerawo nga limulwadde naye nga lubaali yakuluma, nga bulikola ekyayagala agenda kukuvumula nga tolina ddagala lyonoze. Kiki ekiri? Kyokka waliyo endwadde z'ojja okufuna nga lubaale yazireese naye nga zaakunogera ddagala era ziwone. Nakira gye kiri? Naye muwanga yaani oyo omuddo gwagambye n'agattamu ekiyondo ekiddugavu. Muwanga jajja w'abaana era ye mujjanjabi. Mu kitundu ekyo nakyo n'ekyokuyunga oba okutereeza oba okuwangula oba okuwanga kitundu kya muwanga. Olw'okuba oli yadde amenyese obulere obumenyefu nedda yabuyita obulemu, muwanga yagenda obutereeza. Empewo zammwe mu lubaale yinna ekitundu kituyita ekyanabyewanga. Lubaale ayitibwa obutonzi, kino kyanabyewanga. Oyo lubaale wa Kabaka mu kitundu eky'obutonzi abeera wa Kabaka. Lubaale oyo abeera wa Kabaka. Lubaale oyo aba nabyewanga, ye muwanga ono gwakuleetedde. Ekyo kitundu kiri ku nabyewanga, ye muwanga omuddo ogwo gukosezza. Ekiyondo kino ekiddugavu ekiyondo kye ki? Ng'obuda ku kitundu ku ky'ogamba nti kiyondo naye ekiddugavu ekyo ye Kabaka mwatambulira. Eyo ye kkala Kabaka mwatambulira kye kiyondo ekiddugavu. Kyokka ekiyondo kye ki? Ekiyondo kiva mu kitundu nnyondo. Ennyondo Ssennyondo y'ani? Ekiwanuka. Ssennyondo y'ani? Ye musirikale wa Kabaka ow'oku lusegere. Era Ssennyondo yakuma obwengula ate ne wansi amazzi ate n'olukalu. Oyo Ssennyondo ye musirikale yajjidde mu kiyondo ky'ekiddugavu. Amakulu nti obukuumi obwo oba obusirikale obwo bwa Kabaka. Kitegeeza abamutume tegedde akutumira ani? Kiwanuka.
isiyone juri jidugabu chokechi tunjula vecho obutiko chechi obutiko buinza buhachi siza kama kajitubula mu mchitundu echo buhachi nini echo obutiko chichitegeza sikende obuinza butuita obuawansi chitaka chana wansi obuinza obuawansi buyongo buhachi ziza buinza buhachi ziza atula mu buhachi nini echo obutiko nino chitundu chigazi na ye mchitumba kabuo webutu webujide omulongo ya siva atela ya sumurula oso kuba nokusomoze wango omuntu obane mchikacho choko chali nokubuzibwa buzibwa kunji webutu kobo webuachi zobo chechionde echo tegese mwenye nyo obutu kobo gena bume ya dadadadala ila bukula na mpompo goma. Bume ila dadala, ila bukula na ichiswa. Obutiko obo, pulimwe bintu bingi. Na ye, nja kusoka kusasiri. Chenjo kusoka kukugamba. Kubanga, obutiko nechi yondo, nobu wa muanga. Simanyi, omuntu, I told you, bintu yotu, bintu yotu, na. Njobo chali konga gwe ebya daladala sija gama ntoliko nze kwa kuuli katingo chategera bulungi uli mucho kula chikutambulira nyenja kugamba nti obizo kuba nensobi oboli yao zokoze obazi wakola ninga tezina bakulaga nimo banga itali deni yajja wagenda kulaga chechirese omusajjo omuvuko na badavu ga pichipichi gogo imuganda wa andaura oyijajjawo kyekimulese mubaka omwo era kyovulaba yayabadde akulagirira engeri gye banogamu eddagala mu kabira ako tegede bulungi nnyo kyokka mu kabira ako wabadde akulagirira agenda nogemu eddagala waliwo omutuba omutuba buyinza bwajjajjawo nazzikuna abaana be bazaalibwa omwana yazaalibwa ngu kika bamusimbira ngu omutuba era omwana oyo kituyita okuwaaba bamuwaabira ku mutuba ogw'ekika ogw'olujja olwo era baakolanga omukono omunaazanga ekyogo oba ekyogero ekisooka omwana bakimunalizanga ku mutuba ogwo okumwanjula eri ekika omutuba ogwabanga n'enkizo n'ebirala ebigenderako ng'ebyo gwe mutuba ogwo gutegeeza nti obwajjajjaabwo omutuba gwe wammwe tegese bulungi oba kyokka omutuba ogwabadde mu kabira ako bagwali mu kabira ako kubadde olaba ogaya kabira ako kajjawo naye okalabye nga kaweekali nga kakyaliwo era n'ogamba wali oteekateeka kuzimbawo nnyumba ya ddungu akabira kye ki obuyinza bwa ddungu butula mu kitundu ekyo obuyinza bw'ekikaakyo bwatula awantu awo buli ku ttale obuyinza bw'ekikaakyo tebuliiwo ddungu yaani mububaka wobuno ddungu yaani ddungu nno bwakabaka era ddungu ewakabaka obwatwalibwa obwakabaka buno kati obuliwo obwaleero obwabulamu oba obwawalumbere obutwala olwebere kabaka yakka ku nsi yakka nga si kabaka yakka nga walumbe teyali kabaka okuba emboozi eyo mpanvu nja kutemaokko ennyingo ekutwala mu kino okitegeera eddungu yaani mukuka wansi kabaka je azze ku nsi yakka anoonya mwannyina mwannyina eyajja n'ejjembe lye omusirikale we omukuumi ayitibwa Kayikuuzi Kayikuuzi si ddembe lya kabaka nimu nimenyi nkibagamba nnyo jjembe lya nnambi bw'atandika okumunoonya nga amuyigga amubuzeeko yamusanganga yafumbirwa ku nsi kuno omusajja ayitibwa ddungu yalina nnyini bwakabaka obwensi eno ensi yonna nga ya ddungu era bwe yazaalamu abaana aboolubereberye tuyita abalongo aboolubereberye nabye bazaala mu ddungu kyokka mutandika okulya abaana be nabye azuula nti mwannyina yali abaana be ku ndagaano gye baakola ne mwannyina ddungu yeerekereza obwakabaka n'abuwaayo obwabulamu kubanga obwakabaka bwa ddungu ye langi eya kiragala langi eyo
yali ya wabula mwesho wanti kilanji ya chikatocha jiko sanga mbwe mirembe mbwabula mpucha jiko zesa kaisa bulonje nyo ilanji yeyo ya dunguji ya jena yo uja kumbuze chibuze la kakani kamari umala yo kala ngazi yao nti indaka noje bakola kabaka yete oba walumbe tingatana kubaka baka afuka kabaka ngatutu waka baka bwani bwa dungu era kudunga sikana nga awerezani aweza kabaka etali yasigala nga obuyinza mulese iyo nga omuweereza obubaka baka obuwere obuli wansi obwaka baka bwe ekitiibwa ky'obwabulamu nakola ki nakitwala tegese bulungi nnyo naye olw'okubanga obutonzi bwali bulina obwali mulina nanyini bwo nanyini kubukwasa mu nyingi eyawase wamala obuyinza bwonna bwasigala nga bulina kusalawo okuva waani kuva wandawula eyali nanyini buyinza kibula ndawula atwala kale eya kiragala okugitwala olw'okuba yalina obutonzi bw'obulamu kitegese bulungi nnyo naye nga obwakabaka bwa bulamu bwasigala bwani bwa walumbe natwala obwakabaka obwo ekitundu kiri ekyakabira kuolaga kyekijayo ekitundu ky'olubereberye eky'obuyinza bwa ddungu naawe era mu bwongo obwo mwekindi jazimba embuga ya ddungu awo era naawe kyalimu bwagenza okunoga eddagala kyosubidde okunoga nozeeyo olusenke olusenke kyeki olusenke kyeki njagala wantu tufunewo okumanya ate era okwenjawula olwaleero tegere obuyinza bw'olusenke butudde mu ki olusenke tudde mu ffumu ery'obwakabaka obwa ddungu kyokka obwakabaka obwa ddungu buno yendagaano kweyayimirira gyessenke n'effumu ey'olubereberye mu ssenke lyeffumu eryaki ery'olubereberye effumu lino yeyo endagaano ya kayiikuuzi oba ntegeka gyebutekese bulungi oba ntegeerekese bulungi ekintu kyo nyigeza kunyonnyola musobo kitegeera effumu lino yuddemu obuyinza bwa kayiikuuzi kyokka obuyinza buno yeyo endagaano ya ddungu gye yakola n'ani kubanga ngambye nti kayiikuuzi yali musirikale wa nnambi gwe yakka naye tegese bulungi nnyo mu ndagaano gye yakola mu ndagaano effumu lino eryogerwako eri olubereberye litudde mu lusenke obuyinza bwa lubereberye bwakuttazeeyo obuyinza bwaki bwa lubereberye akutteyo lusenke ye lwanozeemu mu kabira kabira gaye mulimu omutuba buyinza bwe wammwe kitegedde si kyobadde osubira naawe okunoga naye kyanozeeyo nabunye agamba tuli eno ku lusozi oba luteete oba lutente kyogere kyonna ne luteete oba lutente olusozi buyinza era olusozi mpagi kyokka mwaliro mulamba olusozi n'ogamba nabunye yagamba tuli ku lusozi akuwadde endagiriro nti ensonga zo ziri mu lusozi ziri mu nsozi olimala kuzitabaalira gwe n'ogamba mwerabidde nti mu mutima gwo muli gwerabidde nti nno eno nze enfugayo mwafuganga eri kitegeeza ki ng'omuntu era ng'ekifaananyi kyo ky'olimu olina akafuga ejjajjaawo naye by'okola ne by'olowooza okukola tebiri ku nnambego ya jjajjaawo n'akabonaako eddagala jjajjaawo ne bw'ali kugamba ne bw'akugamba ogenda kuwuzinga nga tokoze byakugambye kyokka ate era ndayira nti ne bw'olikola otya nga tugoberedde jjajjaawo byakugamba tolikola lubaale we tolizuula byama bya jjajjaawo kijo sijo kugamba nti bw'oliba totunuulidde jjajjaawo byama byakubbirako oba byakuwa nga tebyogoberedde mu nsonga ze ensonga za jjajjaawo tolizikola ekitundu ky'ogambiddemu nti temwerabire nti ono nze enfugayo olowooza gw'okyogedde olowooza jjajjaawo yakyogedde ekifaananyi kyo kirimu jjajjaawo mwafuganga eri kati eno nze enfugayo mu mutima gwo muli mu mutima gwo lubaala ayogera emirundi mingi ayogera mu ddoboozi nga liri ku mutwe ayogera mu ddoboozi nga liri mu bwongo omwo mu ndowooza yo ayogera mu bubonero obulabika aye n'obutalabika lubaala ayogereramu kyokka jjajjaawo
akukongoola. Jajjaawo alaba nga togenda kukola kyeyage kyeyeetaaga, kyenja kugamba ndowooza obubaka omuno talaba nga gwe agenda kukola kyakola ki. Simanyi oba ggwe naawe obiraba nabigambo binjogera obiraba. Kuba enjoga gyakulumirizaamu nti mulowooza eno nomufugayo mwafuganga eri eri ye wajja ogezaako eri joga gyeba mwafuganga eri. Ensonga zino Lubale yakyuka n'agenda mu makyusa n'addayo ku lubereberye. Nadda mu masomero nga waakusoma Kabaka n'eddiza obuyinza. Emizimu egyo n'agitwala makomera ag'enjawulo ye n'agivunaana emisango egy'enjawulo. Emizimu gyagenda nga gisingayo abantu ab'enjawulo mu bika byaffe bye tuyita abalonde okubasiigayo. Sigedde. Naye okubanja n'okulambika n'okulungamya kuli mikono gya mizimu egyo gye gyasobya ate egirina okulungamya. Kabaka bubaka. Buli ofuna obubaka nsonga za Kabaka. Kitegeeza Lubaale w'atuddemu obwakabaka obukuwa ennambiko. Kyokka ebyabyo byakuwa bye jjajjawo bya kikaakyo. Kitegeeza Lubaale alimu akazannyo. Kyowakazannyo kwakunizo kolina okumanya enzannya yaako era n'enteekateeka yaako. Bw'oba tokazudde enteekateeka yaako ensangi zino lwali togenda kumukola. Kyenjo kugamba. Olwaliro osobola okutuula n'osamira Lubaale n'ajja ku mutwe embuzi ne muzisala maliba nemugaali nemugafuna emigugu nemugipanga enzibe nemuzizimba neweeyagala emyaka esatu myaka etaano myaka ena myaka ebiri kyekyamazima. Naddamu n'akulaga nti ensonga zo teyazira batazimanyi n'akubanja nga atakolangako. Weyakola byonna nga yaliwo era yakulabanga naye n'akuleka. Lwaki? Lubaale akebera mutima. Omutima ogwo akeberamu n'ajjamu ky'ogenda ky'onoobeera n'ajjamu ky'onookola. Kyokka asobola okukuleka n'agendera ku ntulizo nga bw'oyagala n'akulinda mpaka gy'okoma senene zonooneka n'obonaabona n'amaana kkuba. Bw'obakubye bukubi mu ndwadde ne mu nsawo naki kale kaleko niwe oli okufuula omulogo ku kitundu ne bagobaganya ng'oli mulogo ne bakufuula omuntu omubi. Kigamba golooza mulogo bagamba nti mulogo ku nsi mulogo olowooza mulogo oba oli musezi nti musezi golowooza musezi. Nedda mukwano si bwe kiri. Osobola okugamba nti oli mulogo nga tamazima tomanyi naddagaliro ga naye nkwa gyebagala nti ogimanyi naye nga jajjaawo akubijjiza akutaddeko ekifaananyi ekyo eky'obulogo ensi na kyekulabiramu. Gwe naba ogera ekigambo kibeera n'ogamba ne bwolowooza ekigambo olowooza nga kibeera gero neewaana nga bw'olina obuyinza bw'amanyi naye nga egyo miggo gyagenda kukubirako. Obubaka buno mbwogeddeko nnyo kuba sibadde waakubuddamu naye mbwogeddeko nnyo kubanga bunkutteko. Naye nga weegendereze nannyini bubaka buno weegendereze kyenjo kugamba nti weegendereze nnyo by'okola by'oyiseemu by'otuuseemu jjajjaawo muwulirize. Oba tomuwulirizza wandiremererwa okukola Lubaale onofunamu byoyagala okukolamu. Lubaale bwagambanga nti akubanja kitundu kya butonzi jjajjaawo ne wajja ku mutwe n'akugamba nti togenda mu nsozi genda ewa Ssaalongo wali mu mbuga ye togendanga. Lwaki? Nti Kabaka bubaka amaze okulaga nti butonzi. Kitegeeza nti atuddemu obwakabaka mbuyinza bwani buyinza bwa Kabaka togenda kubanga oyawula ddi nti omuzimu oguli ku mutwe gwa jjajjaawo? Oyawula ddi? Gusobola okujja ku mutwe nga ddala muzimu ne gufuuka kiwanuka ne gufuuka mukasa ne gufuuka ndawula
nigufuka n'omuzimu gwa jjajjaawo okuba oli jjajjaawo jjajjaawo engundi yali yasamira naye ng'ekyamazima kabaka kubira mbwakyefuula nga bakubira ekitundu ekitundu kya busungu asooka okubiraawo ng'akubuzabulizaawo nobeera mu gundi yabuzaabuza nga weetoloola oli mwetoloolo weetoloola ekyamazima nga by'oli mu kukola byonna ne by'oli mu kulaba byonna si ye lubaale gwe yeetaaga okukola oli mu kitundutundu kya kubuzaabuza oli mu kukola nsobi njereere mwegenderere nnyo lubaale gy'ali ajja ku mutwe n'alamula kyokka bw'oba oli mu mabanja asobola ng'akulaze kyobala mbagamba nnyo nti si kirungi muntu kutambula nga tutegeera ekitundu kikubanja kuba ojja tutambula okola ensobi gy'olitambulira segedde nga teweetegerezza singa lubaale akulaga nti omwaliro gundi gwatuddeko tambula okole omwaliro gwatuddeko si buli omu nti akola lubaale wa butonzi ate si buli omu nti akola lubaale wa buzaale kyokka ennambiko yeekusuula awantu wenakola butonzi kugenda kukola buzaale segedde ebyama bya lubaale byasigala ku mitwe gyaffe biri mu ndooto teri musawo asobola kukuwa kyama kya lubaale nti omwaliro ogutudde ku butonzi osinira wakuba enkubi y'omweso omwaliro ogutudde ku buzaale engeri osinira enkubi y'omweso taliiyo kyokka ajja kukulaga nti kabaka mwali asobola kukikulaga ekyo n'akiraba oluusi n'obutakiraba n'agamba nti kitambo ono yawuladde ekitambo ekyekwese mu kabaka n'ekitambo ekyobulabe ku kika kyewamu olwo kimanya ddi ng'oli ku mweso kitegeeza ofuna ebyama bya lubaalewo olina kuyita ku mutwe gwo ojja kuyita mu bubaka kabaka bubaka mwegayira kusiza obubaka akuwa okumanya akuwa okutegeera yengeri yokka gy'ojja okuvuunuka okusoomoozebwa okwo kw'otuddemu weewaawo bweza nnyo bweza ddala.